Bino bibadde makagamuze ikaterego omutuuze ku kyalo lwannunda mu district ya Masaka ngono bakira abatuuze bamulumiriza okubeera n'omunyago gw'omufu mu nyumba ye ekisombodde abantu okuveebule n'ebweya. Alo. Abatuuze bategezeza nga bafunye amawulire nga munnaabwe waliwo omuntu gwe yabadde atwala okulya kyokka n'amulemerera nga bakira wasala akanyama we kaddaafu aliyo gwe baalya naye akyaganya okuliibwa lunaku lwaleero obukedde ku makya ne bagamba waliwo omukadde we lwannonda awo yafa naye bamuleeta wano wamuzeeyi Katerega n'amuleeta mbu agenda kumulya era wasalako akanyama kekaddako. Bano bakira obudda basaakiriza nga mu nnyumba ye mulimu ekinene kyawanga era ng'abamu balumiriza ng'omufu bwe yali omukazi. Embeera eno ewaliriza poliisi okuva e Masaka ng'eduumirwa DPC Mugalula Hussein okuzingako ekitundu kino okulaba nga bataasa musajja mukulu Katerega okusobola okuzza embeera mu nteeko. Wano omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Masaka Lyangoba Yahaya asitukiddemu n'asaba abatuuze bamuwe abantu be beekakasa basobole okwaza ennyumba nabo kye bakoze. Muwulira nga mwandyagadde abeere ku bano tusembereyo. Gye biggweeredde nga mpaawo kye balabye era ne bakakasa nti teriyo kintu kyonna. Toyingidde nyinimu Katerega yeekokodde abatuuze bano n'ategeeza ng'ekikolwa kino ekimukoleddwako bwe kyali kya bwenkanya. Abatuuze abalala nabo bavumiridde eky'okuswaza mutuuze munnaabwe ne bawakanya ekyamutaka wa munnaabwe okubeera n'ebikolwa ebyokulya abantu. Tugenda mizinga nfabuza nti fabawono kubanda zijabika abantu basatu bana ebyo biba bintu byabo bigambo byabantu kutalinnya lya muntu. Akwasaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo Yahaya Lyangoba avumiridde ebikolwa ebyokuswaza bannaabwe ssaako okutambuza ebigambo n'ategeeza nga baliko abantu basatu be bakutte lwa kukuma muliro mu bantu era nga mbategeeza nti okuwa amawulire agensa mugayita gansasagge ogunago musango oli okumuteekako ekintu nti oli n'alina omuntu yamutidde mu nnyumba n'amusibiramu ekyo nakyo kiki okuleka ng'olina obujulizi era n'abalala bakatyaa ali wansi wa kitanda waliwo gwe baana abadde ayambadde akakuufiira nga yakuma abantu kikyamu nnyo. Ye DPC Mugalula Hussein asabye abatuuze okwewala okusaasaanya amawulire ag'obulimba. Okubanga siba ku kyalo okwo naye nga bwe baleese amawulire n'okukuma abantu mu muliro poliisi ekyabanoonyerezaako tubavunaana okukuma omuliro mu bantu inciting violence